ku kitebe kya NUP okubayozaayoza. Yes. Tuyozaayoza NUP okugula wekire. Naye gwe ono osembayo okwekyogera ku kuba oli nannyini. Tandika yo program iyo nga gw'ogikubiriza. Honorable Ssimbwa, tutunuulire ekitebe kya NUP. Bobby akakwata mu bukulembeze bwa NUP kati okubeera nti ateredde bali myaka ng'ebiri kitundu naye balina ekitebe mu ggwanga. Lwaki NRM nkyakumalirayo NRM kati myaka egenda 38 kisanja kya lino naye ekitebe wuliriza ojja kubinyonnyola ebyo ekisanja kyayo kino bwe kigwerako ejja kubewezeza emyaka 4 si kituufu. NRM yatandika 2005. Okay, mu bizanye politics bano banga mambo NRM yatandika. Tugere ku bina byobufuzi. Tandika kinana mwemu. Atugera ku kinana mugumu. Mugera ku bina byobufuzi. Yes. Naye tutandika mwa 7 wajje mu kinana mukaga kutoka myaka 5. Bukulembezo obo. Naye ekitebe ekiriwo. Kiri wali ku kya Dondo Road. Kizimbe ekyo mupangisa bupangisa ba NRM. Finally mwachigula. That's beautiful. Nitongera ni nogazi wale. Oh, that's beautiful. Kati Musa ja kudena mwe. Yogera ko yope NUP okubera na ekizimbe kya ekifana nabo ekityo myaka ebiri kitondo. NUP lwaki najiyo zayo zeza. Nti mu bibiina by'obufuzi bye tulimu. Nzo omu ne bananga abalala bwe tukkaanya. Nti okubera mu bibiina ebyenjawulo sirutalo. Okay. Eranze kinnuma nnyo. Omuntu w'ekibiina ekirala bwagenda ku mukolo gw'abantu abagwa mu kibiina ekirala ate abawagizi ne bamuŋŋoola n'okumuvuma ne bamuvuma kimpisa bubi nnyo bya Uganda. Mba njagala nnyo era nnyumirwa nnyo nti nze bwe nafirwa maama Ssewungu yajja ewaka ne tubeera ewaka nga tewali n'amunyeze. Mwatu nange maama bwe yafa Ssewungu yajja mulumbe lwa taata Patrick Oboi Amuriat yaje Masaka wefu DC sanjagala nnye nkolagana eyo mu bibiina by'obufuzi byaffe nga tutambula kati NUP bwebe inakyetuuseeko ekigenda okuginyweza nti ebibiina byonna bwe bikolera ofiisi biraga ekifaananyi nti tebizze buzzi kiyita mu lujja bye bibiina ebizze okubeerawo okutumbula n'okulaakulanya ebyobufuzi byaki bya Uganda. Olwaleero n'enkya ne maaso walikola ki ewalijja. So NUP yatulaze ekifaananyi nti teyajja buzzi ng'abantu bwe baali balowooza nti gwali muyaga. Kubanga singa gwali muyaga gwandiyitidde awo. Ne guyita ne gugenda. Ne office tezandibaddewo. Omuyaga ogubeera ne headquarter teguliyo. Naye olwaleero tutunuulidde ebibiina ebyajja nga byakubeerawo. Ekimu ku byo ye UPC. Obote pulaani ye. Oba yine nkayana zaabwe ku Uganda uso bazifaanana zito bazifaanana zitya ne yakulaga nti yajja mu byobufuzi nga ze kubeerawo. Ekibiina kiyina okubeerawo. Siga nti ye olulivaawo nga kiggwaawo. NRM olwaleero badde otugaa twatandika 2005. Eri emabega twali tuli mu movement. Giri eje emabega gye mutubalira. Twali tuli mu movement. Era ffenna twalimu. Olwaleero okuva 2005 ne tufuuka ekibiina kati naffe wenjogerera ne wakubadde situnazimba buzimbi kipya. Nena feka tuina amaka. Ekinnuma kiri kimu nti twetaaga naffe okuzimba amaka. Tukyuse ku kifaananyi. Kubanga twagala ebintu ebikwatagana ne history waffe. So kuba actually ne bomba mwakigula akantu ako si yandibadde headquarter ya NRM eri mu buyinze bbanga lino. Era kyatuswazanga nnyo nga Secretary General waffe owemabega eri emabega. Simanyi omwana ali mu byuma. Lawrence bw'okafuna ka headquarter ka NRM. Ekigambo ekyo sika. Edikota yena. Ebitali bya muyaga ebibiina ebigenda okusimba emirandira mu ggwanga lino ate kyansanyudde bwe nawulidde nti immediately abanupu era batongozza n'ebbanguliro oh yes
eri abakulembeze mu kibiina kyabwe kya NUP. Nti kyankwanzi mwagibalemesa. Nti obuzibu tetwagibalemesa naye obuzibu obuliwo. Lwaki kinakyo kyansanyudde? Nti tubadde tutandise okufuna abakulembeze abatayina nsa. Kati kyansanyudde nti NUP n'obukulembeze bwakyo bwakirabiddewo. Nti immediately nga tufunye ekitebe tutongoze n'ebbangu lilo ly'abakulembeze. Tufune abakulembeze abagenda okutwala eggwanga wa mu maaso. Ekyo kintu kikulu nnyo nti bw'otunuulira obukulembeze oba abantu abali mu bukulembeze tubadde wano tukaaba ennaku manyi ojja tutuusaayo ku bakulembeze baffe mu leve ez'enjawulo n'otunuulira abakulembeze abali mu paalamenti n'otunuulira abakulembeze abali ku bukansalaship n'otunuulira abakulembeze abaagala okukulembera ebyalo kati NUP awo yatukoze bulungi era mukulu katabaazi obubaka bwange obuntuusize nti twagala abakulembeze kabiba NUP oba NRM oba DP oba UPC naye nga bakulembeze abategeevu abasobola okukwata ensonga z'eggwanga mu buntu mu butegeevu kubanga lino eggwanga si lya muntu omu omanyi honarebombide naliko naye wano ayina ekigambo kye yayogera ku bakulembeze abamu abaliyo n'agamba nti ekizibu kye tuyina abalonzi bangi baagenda mu paalamenti mwabandi badde mu paalamenti ne basigala eno nga be balonzi. Kigambo kyambidde munnamasaka munno naawe munnamasaka munno. Nono munnamasaka. Nenge ensonga enkulu zeze ensonga ze nalabye ebbiri. Emu yakuba nti batulaze nti bajja kubeerawo bagundiivu era beetegefu okutambuza ensonga ezikwata ku ggwanga. Eyokubiri yeyokulaba nti bagunjula abakulembeze abagenda okutwala Uganda. Yanza. Mukulu bamwine. Yogera ku kitebe kya NUP wono otubuulira ne lwaki mwabadde mubalemesa okugula ofiisi zaabwe. Nsonyiwa yakagambo kamu mukulu bamwine. Oyogesa yino okagolera nti lwaki baagaanye. N'ekintu kino eky'okuyisaamu abantu naliko omumyuka wa RDC n'embeera ka kitingi RDC. Bamwine abadde omumyuka wa RDC n'abeera ka RDC. RDC not a mere RDC. Aba omuntu ayinza okukola ensobi ng'ali mu kifo. Tekivumaganya kiki? Kifu. Ababaka bangi bakoze ensobi nga babaka. Naye tesobolaga nti just a mere MP. Kubanga omuntu gwe bayita RDC ali constitutional. Yes. Ekifo kye kiri ki? Constitutional. Ayina obuvunaanyizibwa obulambikiddwa obubiri ku bwo obutamusobola mwisa emmiya ye representative wa central government. Gwe kenyini gy'osavinga kobeere mu P. RDC. Oyinza n'okirudusinga wano nga ye representative wa president. Anti ekyokubiri kye ŋŋenda okuddako. Ekyakubiri kiri ekisooka ye representative wa central government. Yonna. Kebere minisitule ya works, kebere paalamenti, kebere ani ye bw'abeera mu district ye representative wa mwe mwenna. Ekyokubiri ye representative wa fountain of honor. President. Oyinza okuba president tomwagala. Ne bw'abeera fountain of honor ye representative we. Kati ebintu ebyo byokka ebibiri. Era nze bulijjo wano mbagamba nnyo nti obwa RDC okuggyako abatamanyi kifo ekyo be batamanyi kikozesa. Naye omuntu akimanyi kifo ky'amaanyi kubanga huwaayo. Nti obaoliawo ekireeta obuzibu abamu abali mu ofiisi ezo tebazimanyi nabo. Waliwo kituufu abatamanyi kukozesa obubi ne kireetera omuntu agiraba. Okulaba nti ofiisi eneewewuka etyoboddwa kati ono agituddemu bw'amala ogityoboola tonenya oli alaba bw'agyogerako mu ngeri y'obutyoboofu bwayo. Kati ekyo kiri kituufu kiringa n'omubaka wa paalamenti ng'olina n'akagambo honarebo. Yes. Honarebo. N'okola ebitali honarebo. Naye ekyo gwe ng'okikoze nze sisobola kutwala paalamenti yonna. Era singa kiba kisoboka nandikoleredde nnyo gwagirimu ogiveemu omulala n'agibeezanga eri honarebo akole ki? Mukulu bamwine ku nsonga.